Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangere bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika ne mwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Sobola okisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera nga okozesa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba okubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri taata waffe Ssaalongo Mukasa amanyikiddwa nga Saint Germain mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikoowe, nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulo. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulo. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu yawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe, abaagalwa ab'eŋŋanda ku Ssengendo Nattimba. Kya muwendo okusobola okubeera nga ngattaganya wamu nammwe era nga mbeebaza okubeera nga muyogerezaganya wamu nange. Abaagalwa, obulamu bujjuddemu enkyukakyuka era nga enkyukakyuka zino abaana b'abantu beesanga nga bali mu masaŋŋanzira okubeera nga basalawo, okubeera nga basalawo okudda mu maaso. Abaagalwa, amakyusa ebiseera ebimu gasobola okubeeramu embeera esoomooza, naye kino kikuleetera ebibuuzo eby'enzikiriza empanvu z'ozze owanirira mu lugendo lwo ne mu makubo go ng'ekitonde. Abaagalwa, akakunizo akakadde kalikomekkerezebwa. Mu kukomekkerezebwa enzigi empya ez'ebintu ebisoboka eby'enjawulo, kitegera, ez'ensi eya mu maaso biri kuggulibwawo. Akakunizo akakadde kaakolebwa enzikiriza enkadde n'ebyo ebikadde ebizze bibafuga okumala ebbanga ddene era nga kitundutundu ku nsi y'abaana b'abantu. Enzikiriza zino nonnono ezaawangibwa mu mawanga ge muzze mukuliramu zaabawa empulira ey'obulimba ey'okulowooza nti mukuumwa. Naye kino kyabaleetera okubeera nga mwetemerako ettaka obutakulaakulana mu mwoyo. Abaagalwa, okubeera nga wejjamu ebikadde kitundutundu ku kintu ekizibu ennyo mu misomo gye musoma ng'emyoyo. Kyetaagisa amaanyi n'obumalirivu okubeera nga wejjamu ebyo byonna ebizze bikwatira mu nsi eya wansi. Abagalwa, mu buli kintu kyonna ky'obeera oyiseemu kikuweereza mu nkomekkerero, kikuweereza mu nkomekkerero era ne kikuwa ekkubo eryerufu erikuwa entandikwa empya. Ssengendo Nattimba n'abaana baayo bali kubeera nga badda ku mwaliiro ogw'enteekoteeko empya mu bulamu bwammwe. Abagalwa, kino kibaleetera okubeera nga musalawo wa gye mudda ng'abaana b'abantu awamu. Ng'omwana w'omuntu ayingira omugigi omuggya, mmwe muba nnamunigina, ke kaseera nammwe okusobola okubeera nga mukomekkereza amakubo gammwe amakadde. Enkomekkerezo y'akakunizo akakadde kagenda kubeera nga kajjawo akatambaala akanaaleeta era akanaabalaga ensi empya. Kibayamba okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'obulongo bwammwe. Kibayamba okusobola okubeera nga muwambaatira amakyusa n'okubeera nga muteeka ettaffaali eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, ekikula kyammwe ekijja kijja baleetera obuvumu, embeera ey'obumalirivu okusobola okubeera nga mweggyamu enkola zonna ze muzze mutambuliramu nga mulinnya mu makubo amaggya ag'ekikula kyammwe. Buli we mutandika okubeera nga mufuna embeera eretabawoomesa nnakabululu mu biro bye mulimu, kibeera kabonero akalaga nti entegeera yammwe eri kukyuka. Abaagalwa, buno bwonna obubonero obutawoomya nnakabululu mu bulamu bwammwe bubonero obubalaga nti nno weetaagisibwawo enkyuka eri obulamu bwammwe, era nga kibalaga nti waliwo enkyukakyuka ebeerekedde mu maaso. Mu ngeri eno mwetaaga okubeera nga mweggulirawo eri obulamu obuggya n'obusobozi obuggya. Mu kukitegeera kino kibayamba okusobola okubeera nga mutandika omutendera ogusooka ogubazza mu ntegeera eya waggulu ne muwambaatira ebyo byonna ebibalindiridde mu maaso. Okutegeera amakyusa gammwe, abaagalwa, kino kibaleetera embeera ey'okubukkakkamu. Abaagalwa, wabeerawo ebuwonvu n'obukko, ate akaseera ne wabeera ne watuuka ne wabeerawo obwerufu, nga newankubadde bubeeramu akavuyo. Muwambaatire enkola zino ez'obutonzi era mwebonge wamu nazo. Mumanye nti buli kintu kyonna kigenda mu maaso ku lw'obulungi bwammwe obw'olugendo lwammwe olutafaanagana na kitonde ekirala kyonna. Mujaguze obuwanguzi obwo obutono, kubanga buli ddaala lye mulinnya libatwala mu maaso. Buli ssomo lyonna lye muyiga libayamba okusobola okubeera nga muzimba obumalirivu olunaabayamba okusobola okubeera nga muwanga n'okutabaala okudda mu nsi empya. Mukitegera? Mu ngeri eno mufumiitirize eri olugendo lwammwe, kijja bayambako okusobola okubeera nga mufuna eriiso eppya. Obulamu bwonna busobola obbabuweereza kasita osalawo okubeera nga olinnya ku mayinja ag'okukula g'omwoyo wo ng'omuntu. Kino ne kikuyamba okusobola okubeera ng'oweŋŋanga ebisoomooza byonna. Mu kifo ky'okubeera nga obiraba ng'enkonge, bitegeere nti bino byonna bigatta ettaffaali ku lugendo lwo. Jjukira okuwa ekitiibwa olugendo lwo. Kino kijja kukuyamba okusobola okubeera nga otegeera wa gy'ova, era ne kikuyamba okusobola okubeera nga otegeera kiki ekikulindiridde mu maaso. Abagalwa, mulowooze ku biruubirirwa byammwe bino bye mwetaaga era bye muzze mukolerera akadde konna. Mukole ekiruubirirwa, mujja kuyambibwa mu lugendo lwammwe kasita munaafuna embeera eyeetaagisibwa obuyambi. Ebiruubirirwa byammwe bikolwa nga nnamuziga ebayamba okusobola okubeera nga mulagirirwa, okubeera nga mubeera wamu n'omutima gwa maama wammwe, n'okubeera nga muyita mu kaseera ak'amazzi amatabangufu. Abaagalwa, nga wembonga nga muyita mu nkomekkerezo eno ey'akakulinza akadda, nga mutandika omugigi omuggya, abaagalwa, kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga muzuula ebiggya. Nga we mweyongera okubeera nga muyita mu kadde ak'amakyusa, mujjukire nti buli nkomerero yonna ebazzaako entandikwa empya. Mu ngeri eno muweereddwa akakisa okubeera nga mwezuula n'okuzuula olugendo lwammwe olw'omwoyo. Muwambaatire omuntu omuggya nga yemmwe. Muleke ekitangaala ekibatuddemu kibakulembere nga mudda mu kkubo eppya ery'ekikula kyammwe. Ngabana wamu nammwe mu kadde kano omuliro gwa kakobo w'amazzi oba gwe muyita violent flame mu Runyanyimbe. okusobola okubeera nga gubawambatira mu kwagala n'okuwonyezebwa. Mukkirize omuliro guno okusobola okubeera nga gubaleetera obuvumu, kibasoboseza osobola okubeera nga mulinnya mu muwaatwa omujja mu lugendo lwammwe. Leka eddembe n'okwagala libeere wamu nammwe. Ndi Mukasa, atenderezebwa, agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.